Tijeno oyo yomuku wa sirikali President Museveni meyampo kulabili na zemi nisa wa defense na imba tege za tijeno wampisa nyo nyo no mchara batubarungi nyo elana mwebale kubagala nga koze sa obu yinza obu mwewa semateka kaonge isikolu nako ulajo President Museveni ya koze nchuka chukamba ministers we ila ula vila bino abamu kwa basuli dua mbali kwe simula maziga chatu kubye nchuku enti ate mwami Museveni abasidamu nobu sidamu tiaba labiyewo tuwaiza mune minister mwezi abadde akola ku nsonga ze kala moja Agnes Nandutu ila na yetu ndira bana Uganda lwebyo ebitatambula bulonji. Where I have gone wrong, I ask the president, forgive me. But as I move from the front bench to the bank, to the back bench, I will still serve this government diligently. Wabulo ono yebaza nyo President Museveni olw'okumuwa omukisa ogw'okuweereza eggwanga nga minisita mu kaseera katono k'abadde mu yafeesi eyo. Okuva mu nfufu eri n'akulonda n'akuteeka n'otula n'abalangira. Kulujurilo lwelimu mu kabinete mu kintu kinene nnyo nze president yeweri Museveni mwebaza ate nebaza Katonda okumpa omukisa kuno so ekiseera kino kyensavinze nnyo ebadde president yeweri tubuuza minister avunaanyizibwa ku nsonga z'okulungamya eggwanga Dr. Chris Walyomunsi ku baminisita abaasuuliddwa okuli Medigore Kitutu ne Agnes Nandutu nga bano beenyigira mu kubulankanya amabategeka kala mojja n'ategeeza nti bano kkooti ekyabanoonyerezaako allegations ebyamabaati ate bali mu kkooti babeera charged mu kkooti kibeera nga mu government mu civil service ng'obeera charged mu kkooti amateeka gagamba nti obeera interdicted okuteeka ku half pay okutuuka nti bamaliriza okunoonyereza so president kyakoze nti bano babateeka emisango y'amabaati so dayeto zagamire kale bube mubeerawo mutemuli ba minister alindirire kkooti esooke emalirize emisango eyo kkooti ngwe bakere yalinga asobola kubakomyawo mu gavumenti. Ababaka abalala betogeddeko nabo boogedde ku nteekateeka ya pulezidenti gyeyakoze mu nkyukakyuka mu baministers be. Weewuunya ng'ekisanja kino tekinnaggwaako nga General Muhoozi ali wano mu palamenti wano either nga MP oba ex-officio. Kiba kitegeeza nti mu executive abaddemu ne mu legislature abaddemu. Oba oli awo bw'atuuka okugamba nti kaakati ye mukulembeze w'eggwanga ng'oli akugamba nti tewali ttabi lya gavumenti lyesibaddeemu. So kabineti si y'ensonga enkulu ennyo n'ebikolebwa bannayuganda services ze baagala ndooza y'ensonga gye twetaaga ebirala si bikulu. Bright Edward Baguma, Dream TV, wano ku Parliament.